Abavubuka nga bakulembeddwamu ebitongole by'obwannakyewa naddala ebirwanirira eddembe ly'obuntu batambudde okuva ku kibangirizi kya Lairie mu Kampala okutuuka ku Sharing Hall e Nsambya okwegatta ku nsi yonna okuza ennaku 16 ez'okuvumirira ebikolwa eby'obutabanguko mu maka. Omutambuzi omukulu abadde yaliko minisita w'okukwasa empisa n'obuntubulamu Miriam Matembe. Mu Sharing e Nsambya bazannyi emizannyo egy'enjawulo mbadde okuddukira mu kutiya okuzina amazina nga n'abalenzi batunse n'abawala mu kubaka. So let me note for your feeble minds that think a woman's nudity and body is for sexual pleasure, visual pleasure, or entertainment. I am negative 200% compared to that. My body is unbound and mine alone. Matembe sirayitadde ku baana ab'obuwala bagamba nti beetaaga okubuulirwa ennyo. Bwe ziba nga bwe zityo, ne watabaawo omuntu agamba nti abaaye baana mmwe temubula. Labaye ekkubo liirino naffe twakwata lino okutuuka we tuli nammwe singa musobola mukwata lino. Watabaawo omuntu ng'oyo babantu ng'abo abakola ekyo abaana baffe babuze babuze obasangeeyo banywa shisha obasangeeyo bali mu gundi bino bye tutategeera ebyokunywa enjaga. Abantu abaliko obulemu nabo boogedde ku ngeri gye bayisibwamu naddala abasajja babasobyako. Ye omukyala ategerekesa ekeri ya Mama Afrika nga naye aliko obulemu ategeezezza nti abasajja bangi baagala okubakozesa kyokka olumaliriza ne babata. Bananga basajja mulekerawo okutwekweka nga ffe abalema balina fashion ezimu eziringa ez'emmotoka. Nze Shairo kugwemula banyiririra mu kagali neteekamu ezzange siroba lwaki ojja okunkwana ate ng'oyingira mpuku. Bwe abakyala balumiriza abaami ababakako mukwano nyo kiva ku buyinza obungi obwabaweebwa mu maka. Ne mu maka twogera n'abaana omwana kuga nti taata wange yankuba ankuba ne nga mutisaatawa. Mungeri yambo mulamuzi Mohamed Kashasha yenyamide olw'obungi bw'emisango egyekuusa ku bikolwa eby'obutabanguko mu maka ekiri mu makooti. Abyogedde mu ssomo okuteekeddwa aba Center for Domestic Violence CDOVIP mu bufunze ku kkooti e Nabweru. Ategeeza nti bino byonna biva ku butakkaanya era n'asaba abantu bulijjo okugenda mu kkooti okuyambibwa. Kibadde kyonoonye mpozi okutuukira ddala ku baana abato bwe muba nga temukkiriziganyiza waka n'abaana temujja kuba nabo. Wabadde waya kiyise poteya wano naye ngeyo famire banfu. Ismail Nsubuga, Prokopio Sirumu ne Peace Navuga bye bakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV.